ensangi zino lugaba abalooza ku ky'okubumaamulako eddiba ng'abantu ab'enjawulo balowooza ku kyakukola dduyiro si ku makya kokka enjuba eba egolooba nga bangi bakyakola kye kimu okuzuula ekyama ekiri emabega wa kino tutambudde ku nguudo ez'enjawulo abantu bano kwe bakolera wamu ne mu bitundu ebitali bimu. Kompi buli luguudo oluyingira ekibuga kati bwe luti bwe lubeera ku makya n'olweggulo. Bano baba banekaanikanye mu ngoye ezikola dduyiro engatto abamu bateekako obubikka ennyindo n'omumwa ne giraavu ze basabika engalo. Bangi ku bantu babeera badduka abatasobola nga batambula mpola mpola. Bano batubuulidde lwaki bettanidde nnyo dduyiro ensangi zino. Kati bino ebiseera bye tufunyeemu obudde kubanga osiiba waka nga weebase ne buziba ne bukya. Twali tulina byakukola. Tubeera awo ewaka ne watutama buli kimu n'olaba TV buli kimu byonna n'obiwola ng'obikooye. Ffe batuwa ebbanga ddene ey'okubeeramu ewaka kalantini gwe batuwa. Ffe abantu abasinga tubeere b'amawoofiisi n'obudde tetufuna na budde bukola bintu bino. Dr. Ivan Kisulo omukugu okuva mu ddwaliro ly'ekiroddo akkiriza nti ddala kyetaagisa omuntu okukola dduyiro naddala mu kiseera nga kino nga bangi balya buli mmere ne batuula ewaka. So kijja bayamba okulaba nga basala ku mugejjo ate n'okulaba nga beetangira okufuna ate zino endwadde endala eziva ku mugejjo. Olw'ennamba y'abantu abeeyongera buli lukya okukola dduyiro nga n'abamu babeera baliraanyiganye nnyo so ng'abandi bakikola mu kirindi. Waliwo okutina nti kino kikontana n'ebiragiro ebyateekebwawo minisitule y'ebyobulamu okulwanyisa ekirwadde kino ki COVID-19. Olumu otetenkanya mpolampola n'obeewala n'ofunawo dda ebbali n'okolamu. Anti distance yeerabiddwa lwa nsonga emu. Olaba ekkubo lye tukoleramu. Naye kirungi nti bonna abaliwo mu kkubo lye tulimu tebatambuza bigere. Okitegera badduka kitegeeza omuntu asobola okumuvinga n'aleka munne. Baleme kwerinaana kubanga singa muba muli awo mukola exercise nga mulimu akolola oba alina akawuka kano aka coronavirus kiba kitegeeza kijja kubeera kyangu nnyo kubanga jjukira muba musa nnyo ate nga muba nga mwerinaanyi kumpi. So kiyinza okuviirako omuntu omu okusiiga abalala obulwadde. So kye baalikoze abakola dduyiro kwe kulaba nga tebeerinaana. Mu bitundu ebimu ng'emakindye mu kizungu bassentebe b'ekyalo bagezaako okutangira abantu bano naye nga bafuuyira ndiga mulere. Naye eggulo twabagobedde ddala twasabye ne poliisi twaginvolvinze ng'abantu bangi. Ennambola okumpi n'ekisaawe ki Mandela National Stadium nawo wamanyidde okukuŋŋaanira abantu ekikola kino ekiwaliriza poliisi okubafuumuula enkya ya leero. Oboolyawo ekiviiriddeko okubeera nti batugoba abantu bano bagenda ne bajja wano balekerera ekibaleese ne bajja ne bagatharinga ne batuula ate mu kifo kimu. Tugezeeko okwerera dduyiro mu maka ka compound ne kabeera katono 15. Osobola okubuusa omuguwa, osobola okuddukaddukamu, osobola okubuuka nga kye tuyita frogo jump, teweetaaga kufuluma kutambula ŋŋendo na ŋŋendo. Abakugu bagamba dduyiro yandibadde mulungi naye yandisaanye mu kifo ekigazi nga basobola okwewa ebbanga egere minisitule eyogerako. Tekimanyiddwa obanga abantu banaasigala bettanira dduyiro bwe bati eggwanga ne bwe linaaba livudde mu kibambulira kino ekya COVID-19. John Cliff Wamala, NTV ku ssaawa emu.